جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الفضلاء والفضليات أبلونجي أباغروا منا أبالي كو روتين بقاقادي والسلام تيفي wali mprogramu yafe ila kuprogramu yafe olutindo marhaban bikum fi hadha liqa tulibasanifu kubanga ati tuze mukusinkana nakulwa lero mu program yitubera mwanu emboze makka ezitagwa malojo tezigwa malojo ogamba tusobola kunyumya bye makka no bimalayo ezo no chabei mashallah taala nakulwa lero ate tuli babeyi nnyo ntikyo kyaziza omu kuba namadiina namadiina twagambanga muku mutuma ali madiina anatuyimbiramu akayimba ako tulabe oba kyasobola okukayimba banamadiina ate omu ku basajja abaali basisinkanyeko ku kabaka wa Saudi Arabia one-on-one kabaka wa Saudi Arabia ayitibwa Muhammad Salman ayitibwa King Salman, Muhammad Salman mwana we, ni King Salman, mutabani wa Abdul Aziz, kumusinkana ku one-on-one, ili yali awerezako mu Haramain Asharifain, nga muwereza mu bitongole oba Masjidi Nabawi, nga ali under tata Riayat Khadim al Haramain Asharifain, ali yali under obulabirizi obukulembeze oba mukulembeze obwakabaka obw'ensi eyitibwa Saudi Arabia. Munene gutukyazizza olunaku olwaleero abyeddala mu kitongole ekya Tawakkal Travels, ekitongole ekyo ekitwala abantu e Makka ne Madina, kibakulemberamu okubanga kibatuuse Makka ne Madina, nekiba directinga ku kino. We are your guides. Kitongole ekyo kigezaako kukola omulimu gwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ogwe yasikiza nago gweyalagira Abubakari agenda akole nga nabbi wahuwa hayyun naye akyali mulamu ate kennyini nga naye waali omwaka ogwaddako naye nabanga akulembera ogwasookasooka n'akulembera ne bakuma mu kkubo Hudaybiya n'amaliriza najja n'asindika Abubakari then n'amaliriza naye kennyini najja n'akola hijja ye emu nga ye kennyini ye mutawifu akulembedde tegedi abalamazi bwekitiibwa Allah subhanahu wataala nabi sallallahu alaihi wasallam noolwekyo oluvanyuma n'akusikiza abo abaddako oluvanyuma lwe omwali Ababakari n'abasigadde bagendanga maaso nga bakulembera omulimu ogwo olaba kolebwa ebitongole ebyo ebyenjawulo sekajja kutunyunako naye jamusa basooka tunyumize ku mboozi awo Madiina katuno nnyo olamu bwe mu Madiina nenkwatagana naye ne Kabaka nabiki byalaba mu lubiri lwa Kabaka oluvanyuma ate tweyongereyo atwale inshaallahu taala ku nsonga ze Makka ekifa n'agafa mutawakkal seeka Uzaima Hassan Tayyib Mutumba mwana we nabika jasibuka bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala tumwebaza okusiba Allah subhanahu wataala nanyini buyinza oyo wazeemu tusisinkanya oluvannyuma lwakabanga kabadde katambulidde ddala nno kuva lwe twasemba okusisinkana okomplaininga nti wasuulawo alhamdulillah tubeerayo eyo nga tuli mu nteekateeka n'okubeera nti twongera okuteekerateekera abalamazi abajja okubeera nga balambula ennyumba y'ekitiibwa Allah subhanahu wataala olw'ensonga nti ogwo mulimu gwa bwannabbi kubeera nga tuteekerateekera abalamazi b'owekitiibwa Allah subhanahu wataala mulimu ogwo gwa bwannabbi mashallah gutya kubanga owekitiibwa Allah subhanahu wataala yalagira nabbi Ibrahim alaihi salatu wassalam Allah n'agamba nti wa ahidina ila Ibrahima wa Ismaila an
طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود الله كما انت نندغيرا ابراهيم عليه الصلاه والسلام نمرغيرا انت ان نمتواني اسماعيل ان نطهر بيتي نمرغيرا انت مغيندي مرونغوسه انيومبا يانغي مكه انيومبي مجيرونغوسا ngamujitekira tekira للطائفين abagenda okujja okujyetoolola nga bazze okukola emikolo gya hijja ne umra wala akifiina n'abagenda okujja kukaba okwo ngaekibaleese bazze kubeera nga bakolerawo eitikafu waruka sujudi n'abagenda okujja bakutame bavuunama makulu abagenda okujja okukola ki okusaalirawo kati omulimu ogwo weishi allah subhanahu wataala wamala ogukwasa nabi ibrahima alaihi salatu wassalam ne mutabani wa Ismail alayhi salatu wassalam nabeera nga yakeepinga up n'okubeera ng'akola omulimu ogwo ne kibeera nga kyatambulirira ddala emyaka mingi paka omusajja Allah gwanyumyako mu Qur'ani gwe bayita Tubba. Omusajja ayitibwa Tubba yayagala okwegeza mu kumenya Kaaba. Kati mukwagala ogimenya oishiba Allah subhanahu wataala n'abaako ekigezo kyeyamuleetera kati omusajja oyo n'amanya nti nno obuzibu bwonna we buvudde ku kiri kyabadde ayagala okukola ekyokubeera nga amenya Kaaba n'akola enaziri era enaziri yeeyo na buli kati ekyatuukirizibwa n'agamba nti naye mimasugo weekitiibwa allah subhanahu wataala Kaaba okuba mbadde njagala gimenya kati sigenda gimenya wabula kyengenda okukola ngenda kujambaza ng'olugoye buli mwaka Tubba mami bamuyitanga Tubba ejjanvanyola Ibrahim yali nga wangalira yamani eyo eweishi allah subhanahu wataala bwe yali amwogerako mu Qur'an yagamba nti kadhabat qablahum qaumu nuuhin wa ashabu rasi wa thamud wa adun wa firaunu wa ikhwanu lut nti allah subhanahu wataala namala ajaga nti nno wa qaumu Tubba n'abantu b'omusajja gwe bayita Tubba kati abamanyi bebyafaayo ne bakubaga n'empawa bagamba Tubba yali linnya lya muntu oba kyali kitiibwa naye nga ekigambo ekisinga okubeera ekituufu nti kyali kitiibwa nga balaba ekigambo Firauna ntikyo kitiibwa omuntu eyali afuga Misiri baali bamuyita Firauna kati yali afuga ekitundu kiri mu Yemen erinnya lyakyo nkyerabidde eyali nga akifuga baali nga bamuyita Tubba kati omusajja oyo ye yasiramuka oluvannyuma n'okwegaza Kaaba n'atandika okubeera nga ayambaza Kaaba olugoye olwo okutuusa olwaleero era Yemen si waava omusajja ono omulala era yewaava omusajja omulala Abraha eyayagala okubeera nga amenya Kaaba weishiba allah subhanahu wataala gwatunyumiza ekyafaayo kye mu surati fiil naga ti alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi lfiil temulaba gweomuntu addaawo n'olowooza nti nno osobola okuddaawo n'okola gwe byoyagala n'ogaana okusinza allah n'okujeema gwe tomanyi ki allah kyeyakola ba ashabu lfiili bali kunyumba yeyo enyumba yekitiibwa allah wekitiibwa baagala okujja bonoonerewo bakolerewo ebyambi ono nebitasaana allah nagaya nti alam yajal kaidahum fi tadlil enkwe zaabwe allah teyazisaanyawo zonna ze baali baagala okukola nekitakomaawo nali nsomesa abalamazi bafe abatawakkala esande yayita ne mbagamba nti omuntu lwaki tubateekerateekera darasa zino okumala emyezi ebiri miramba ze wiiki munaana nagaseka temusobola bitugira mu mango nemugamba bino ebintu si byashobbiz tulete abawali mu 15 tulete abawali mu 15 ono abasomesa olwaliro le abasomesa oludako nemugamba tolina okubateekateeka mugenda okuyingira ekibuga Makka nga kyemuyingiriramu ekibuga mumanyi ki kyemugendako kubanga ensobi gy'okolera mu Makka ebyayo byo bifunirawo bwe kibeera kibonerezo ekyo jja kifunirawo the and then kuba allah bwaba agamba nti nno waman yuridi fiihi bi ilhaadin bi dhulumin jesi tuli okwagala obwagazi nakirowoozako nagamba oba nandikoleddemu ekitali kituufu mu Makka allah agamba nti nudhiqahu ngenda mukombya naye kenyini yo allah yenyini nga yakyogera nga takikoze naye ngaakirowoozeza bulowooza sinti akikoze kati ate olwo akikoze Abraha bwe yajja nga ayagala okumenya Kaaba ayagala okukolamu ebyamyoni allah nagamba nti nefe ebyenkweze si kyendakola ekyaddako wa arusala alaihim tayran ababil then punishment yenejja
Allah nasindika obunyonyi obwechika ekiitwa ababil tarumihim bihijaratin min sijil nebutani kwa kuwelanga wabakasukirira mayinja agava mumuliro gwitwa sijil Allah nagamba nti nebasanya obonna faja'alahum waja'alahum ka'asfin makul nimufulanga bole bomuddo okugayiziddwa mwe ntine gene buya ne mara ne kufujja so makono mumbelezo katumukono tuba tulina okubelanga tumuteekateeka omuntu ono omukumuteekateeka faba ino kusoka okumuteekerateekera eri gyagenda okulaga nemutuukayo nemumala okulaba biki ebigenda mu maaso kino kigenda kubeera kitya kino kinaabeera kitya omugenyi wa Mungu ono agenda okubeera ng'ayingirawo agenda okukola hijja agenda okukola umra agenda okutuuka ng'ateekeddwateekeddwa kubanga nawe nga nabagaye tino okuteekerateekera abalamazi ogw'omulimu gwa bwannabbi Ibrahim alayhi salatu wassalamu yasookola mutabani wa Ismail adamu nankola yagezaako okuddamu okugwagala okumenya Kaaba n'alaba ebizibu ebyamutuukako tuba naye n'atandika okubeera ng'ateekerateekera era abakuraishi okuviira ddala ku jjajja waabwe gwe bayita Adinaani yali mu bazzukulu babazzukulu babazzukulu bannabi Ismail alayhi salatu wassalam ne batandika okubeera nga bagenda basikiragana omulimu ogwo gw'okubeera nga bakumenya Kaaba n'okujambaza n'okubeera nga bagenda bakola ki bateekerateekera abalamazi n'okugirabirira okutuusa olwaleero byafaayo gyebituwa nga tugenze ku lugoye natugenze ku lugoye gye balukolera gye tuwayo ebyafaayo ebyo byatuba tuyanza tuyanze ge Sekauzai Masebo abantu babagawo ogambye nti badde obuzeemu naye alhamdulillah lisi olabiseeko yono Sekauzai Machali mulamba atalinawo obuzibu omwami wa Kamida wotuogetayako nti omubwati nekasimairo kajja ega nti omwami wa Kamida omuwate simairo kajja nolaba akazigo kati omubwati Kamida tukulamusiza Mungu akuwe baraka era abeerenga akusiima mashallahu taala tutandikirewa amagafa mutawakkal oba gafa muhajji oba tunyumizaako ku Saudi Arabia naawe kikinjawulo ebyetagisa emboozi ez'emaka zote ezigwa malojjo kubona wetugamba tino twogere ku nteekateeka ya hijja bweri tuyinza okwetaga puroguramu ndowooza nga ssatu oba nnya gamba tino tunyumye ku gafa mutawakkal ate ziyinza okubeera ne puroguramu ekkumi kubanga ebiriyo bingi ebiteekebwateekebwa bingi ojja tufundiza mu bufundiza jagezaako okufunza tulabe omuntu afunire ekyenjawulo yes naye okunyumyako katono ku lugendo lwange awa otukote makka bwenyingira al haramaini sharifaini alhamdulillah kyenjo kutandika nyo ekifaananyi awo kiweereza kira mwawo nandibadde nandibadde nvuuna amabuvuuna mi wano we tuli naye nja kikola baadaini insha allah taala jafali oluwa seka vunami yes yakwanga ekyo kikulu nnyo ekyamazima amatuufu allah yayogera mu surati arrahmani aya nga agenda agiddingana nkakasa ffena twatugimanyaye buli omu agiwuliriza buli kaseera faalai rabbikuma tukazibani kubonero bwoshi allah subhanahu wataala jafali ruwa nebyengera oshi allah subhanahu wataala byabawadde ebingi ennyo kiki kyemulimbisa ku byo mala okusoma nkubirali ebwayise namaliriza sanawe omwaka gwali gwa 2 11 omwaka ogwaddako 2012 twafuna abawarabu abava ku university ya Madina bali bakulemberwamu omwami bamuyita Dr. Abdurrahman Al-Hujayli ne bajja ne bakola dawura gye batukolera awo ekabojja ne batuyita bagamba tibona abamala sanawi mukoleki mujje ne tugenda ne batukolera dawura yali ya wiki 2 ne tugiberamu ne tuteka impapula zaffe bagamba amusabe zijukira twajja abayizi bangi nnyo naye akaseera ne katuuka ne batugamba nti poto eya jamia islamiya kutusabira abaana okubawa yali eggaddwa nga tamala kuddamu kugiggulawo kati obudde obw'ekiro
nalina computer yange gye natambulanga nayo kati ngamba naye lwaki sisoka ninkeberako ku website eno gye bagamba nti ekoze eki nti nzigali kansoka enjikebiriko enjikwata n'enjingirako n'enjikebirako kugisanga nga nzigule ngamba basiraamu bwe twali tusula nabo mu kisulo anga tibannange nti poto ekoze eki egudwa poto nzigule mujje tuteekeyo ki empapula nenteerayo abaana baali bayitirivu mubo benzijukira nateerayo Sheikh Abdullah Sajidi nteerayo Sheikh Bashir Ntale Allah Sajidi ono asaza Allah Sajidi mutiaba oyo nyine yawangola nempaka za Quran ensi yonna Sheikh Bashir Ntale katali ku masters e Madina nteerayo ne temaliza bamaliza ku ogondi ku mu vivas yazimaliza nteerayo Sheikh Shifa Salimu nezange nenziteekayo nateera abantu nga bowererako ddala Allah n'asaasira bonna ne bagenda nga babawa buli kisigo wateerayo baamuwa nga babawa okujjako nze yabateerayo Allahu akbar walillahi alhamdu bigambo nno bikulu nve bwayise ngenda kwempe muziri mu senior secondary school mala okusoma senior 6 tugimaliriza nvuddeyo nyingine ku university nsoma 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 omwaka gwa 2018 gyemyaka mukaaga nga giyiseewo okuva lwe nateekayo membiva nako nga sikyabirowooza nako bandi awo nga mukulu wange ankubira akasimu ngamba owaayi nti wakebeddeko ku poto ya Jamia Islamia ekoze kiki nangamba bakuwadde namugamba alekanaye tekisoboka emyaka giyiseewo mingi nasaba dda nga nerakamutwala buyenyini gye nakozesa application number sikyagijjukira nangamba nti gwe tutunulako olabe wallahi ngero tunulako ngeri nyakweriri Uzaima Hassan Tayyib Mutumba alhamdulillah nonyera kamutwala burakamutwala busigira nginonya kati nizijjukira nti nyine enkola gye nakopa ku kojja wange Sheikh Ibrahim Surwaji nti ebintu bye byonna those important things always have a soft copy ku gmail ye kakabira ku gmail osanganyiza okuba nakola ki nakateekayo kati ngenda okebira nkebira nkakola ki nkasanga nga alhamdulillah ngenda okebira nga byonna batuteereddeko ogundi bagiyita khitabu dawa gyokozesa kwembasa okusaba visa batuteereddeko di tiketi biki bebagala byonna bituteerako then ngenaku z'omwezi muzaali mukaaga nzikira walina lunaku lwakuna enaku z'omwezi mukaaga omwezi ogwa Septemba omwaka 2018 olunaku lwe twalinnya ennyonyi ne tubeera nga twagenda e Madina okutandika okusoma naye bwe twatuuka nali fascinated nnyo n'embeera gye nasanga e Madina era najagala nnyo nga ndaba waliwo abayizi bannaffe abajamia Islamia abambala uniform eyekiscout nga baweereza mu muzikiti kati omu ne mukyenva mubuuzaako baali bamuyita Hajji lyerinnya lye nga musaudi tali musaudi yali mukomorosi bali bamita Alhajji lyerinnya lye bamuwakati nga mubuuza owaayi nkoze ntya nange mpulira kino kikola ki njagala nambuzi oli mwaka ki nemuga ndi mwaka ogusooka ti mustawa ki ndi omustawa ogusooka that is my first semester first year one nangamba year one tebakola ki tebabawa naye sooka omaleko omwaka ogusooka gwonna guggweko kubanga jukira balina okukola kwagita background check okulaba nti musaudi wakaye omazeemu nti banga kiti mazeemu omwaka toyina misango toyina mihalafu toyina ki todojinga kirasi tokola biki tokola biki tokola biki kati nanga ati asooka okuminkiriza omwaka ogusooka gukole ki ogwe bwegunaggwa omwaka oguddako jangu kunzioka inshaallah nene embeera awo naye nga muli eri mpulira shauku mweri nene nnyo okwagala kwamaanyi nnyo nene ngamba neka nkole ki kanguminkirize jukira mu kaseera kwali tebaana batuwa ikama zaffe nga tukyaba waliwo ekipapula kyebasooka okuwa nga kyotambula nakyo then tubimaliriza ebyo byonna ikama zaffe bazituwa ennaku z'omwezi zali 28 omwezi ogwa Septemba omwaka 2018 nga tunakumala mwaka n'omwezi tegunnawera ngenaku z'omwezi 28 omwezi
ogwa September omwaka 2018 ikama za febazi tu wabazi tu wagulolimu nitugena ni Sheikh Ashraf Bazanya Nengo Sheikh Ashraf Bazanya Nengo mukwano gwange nnyo era mwagala nnyo n'ensonga nti bingi nnyo byankoleranga ndi Madina era ye muntu eya introducing ila Madina mutegera bulungi ate Makka kati ampita ngamba nti Sheikh Hussein nti ye ekiriwo mukimanyi nti kikiseeka nti tugenda Makka kwanza wangi sebo seka tugenda Makka kwanza Sheikh ndi tugenda Makka kwanza tuwetaga ki nanga nti kintu kyangu nnyo twetaga bitwaka jamiiya bitaka jamiiya mbojifuna ye university ID kama yojirina tulija kwate kuwa tugende kugundia sabtiko yeringa gundi yeringa UTC UTC ye kwale yadala bulungi ile chakola nakati UTC yeyo aba myaka ejala ba ku UTC kati nga tutuka tukwate kuwa tugenda tutuka ku basi tusasula sente Ngabaga nti haa mwumuli bayizi ndi ye abayizi Kabaka Faisal yafulumye etteeka nti omuyizi buli wakwate kuwa n'agenda ku basi ya Saudi Transport Public Transport ngene ya Uganda Transport Company ngabaga wali Uganda Transport Company ebisali byayina okusasula bitundu 5 ku buli 10 shegeza nti olugendo wabanga badde bakusaba lyere 10 Tusula atano. Kati jukira atenga ingerefe jetuli baizi nituli ba Madina. Teba kuwa tiketi ya one way. Two way. Baina kuwa dhihabu. Wauda. Kugena nukola chi? Kwa atano. Kati msaji ya matumbuza nti, ngetumbuza nti sente mmeka. Kati mumuli baizi nti ye, muja kusasula liyali nsambu. Mza Uganda jimetuwaru nsambu. Makka, Madina. Uve Madina, paka Makka. Ni tiketi na kujie Madina, isole kujie Makka kukumia wawa. Allah, kukumia wawa na Madina. Sato chitundu. Nimitwale sato chitundu mza Uganda. Kati tuku hati kubo, tutuenda, tutura mubasa, nizika tuwa genda, tuwa mbade ni hiramiza fi. Katuza inani, situ gamba, katugende, engo manjesi bange kwa zechi. Uli mwaya kula kaba. Tuwa gara kula kwa kaba. Shaukweyo. Kati Sheikh Ashrafu kwe kumpita nanziza kumabali. Nekana tikoza imanti ye. Okugenda tugenda na ye bino bikuru konza aha bibiriwa ngaye naye erije tugenda ko tugenda ku nyumba ya Mungu you have to be very careful not wa mudarasa wo yali adashikanga nga 15 okututekera waje tukola ki jimulaga na tugamba nti tugenda nti na ye kyenkola kyobokola ki chimba mukola tugenda tuli mu basi ya Fenzi katwali inze Sheikh Omar Mukhtari Mukhtari akasambe bali ko Sheikh Matovazi hadi bali ko ne Sheikh Sufiani sekandi Sheikh Watawaka huyo Sheikh Hamza Sempala tabari waji Sempala mugenzi rahimahullah subhanahu wa ta'ala Sempala chi mugenzi mbara ono owa wano kuchi ko twamuzika ombiji Allah msasire amen ya rabbi bwo tuchwe twali kati tutuka e Makka nga fena twesunga kula baki kaba era bala mazibulu we mamba somesa mbaga manti bwo feeling iyo jojo kufune iyo nga wakalaba ku kaba muli omaji fune iyo tusigara chi chi seka mtazino ya msimide kudua aya kuda kaba mwaka guno Allah kirizia rabbi kati ntuka ku kaba tutuka kuba mukubebisere ebyo babul umra yali kyali nzigule bebisere togera ku bisere ga pre covid nga babul umra nzigule muyingira abantu ni wansi tukala ali makanzu gabo ateza obali bamba we kibanja nawo wona wandi fitwa ita babul umra ogo mulyango gwani kati tuka ku babul umra wetu ti chama zima kaba tujirengera chama zima matufu sija kugamba nti na sortinga obula nja kugamba nti nasoka ne mvunga muko 30 second nakala bakamba nga sikikiriza nti uzaima mutumba all the way from nabika bwayise mazi asomedde bwayise ndi kuki ndi kukaba
era sherefu yankona ko bwati seka yavudde ko nda because seka zipa ako seka avako kati mutepa abavuli jo nam nanga mati eh ebuge nuga nuga lulunjo uri kukahaba aha Echanzi jam bonge saweyo. Chichi chitwa gede kiche Madina. Echanzi jam bonge saweyo. Eh. Ay Allah nkusaba. Ompempereze ko miziki jine bibi. Era nkusaba ompo busobozi nga sinna ba makeno. Bazadde bange wabimbalete. Oli ndwa ja asaba. Asaba first time. Asaba Allah awereze miziki ti al-Haramain ash-Sharifain. Ugema kane Madina. Abiro muereza ogugwanja olugumuli mukusino kwegwe beish ngaba America batwala nti okwereza maji tegede omuli mukusino kwegwe bey ogugwe okwereza muharamain sharifain muereza bageni bochitiba Allah subhanahu wa ta'ala sibageni ba kabaka sibageni ba kabaka bageni ba Allah na bageni ba nabbi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim kuereza ako edwa ja soso kusaba ekyo kubiri bakadde be tata yali yasomera yo ni yamaze banga tanda makka okubaro ya bayo mushinana musaf kinana musamu yita dangayo Allahu akbar kaji maasaba ni Allah musobozamu komiyo no mukadde mama muzala ni amusobozamu komiyo zeduwa za soko kusaba naam era toshi Allah subhanahu wa ta'ala na bagwa gende makka gwagende makka na yeso gende makka olwe bichagani yes Allah yazanu kule Allah Era nolulala nane dayo koko kaba kanzulikom katona abo maso nakino nchibagamba badu Allah subhanahu wa ta'ala Allah tukaga mu Qur'ani nti wa ataakum min kulli ma sa'altum budi chonna kimusabi Allah era kimumusaba jakibawa gogogo musabo gumikirize just kati era muduwe dala nasaba Allah subhanahu wa ta'ala ampo muchara nimpa description yomuchara gwenjagara Hema yagoro mchara ngali wati. Okunyinyola Allah mchara goyagala chikuru. Because yashigendo temekeza omutimego. Nabi sallallahu alayhi wasallam akwe kutuga wekuja tugama ntiu omuchara omulunji idha nadharta ilaiha sabatika. Mulako na asusu. Omuchara nakora chi? Nako wasima yo. Nawe muri mutima no sanyuka. Lwachi omuntu obo waso omuchara atoma roga beba nange. Because we move over here, we need to be ready to bantu buta tebenkira. Mufumbo. Njia gana na gana ti ah. Yache dini chikuru. Kwa Nabi sallallahu alayhi wasallam yatugamba difadhfar bi dhati din. Bonofuno muchara aline chi? Dini talibati ya dako mazokola chino kutelira. Na yo muchara huyu Nabi kwa kutuga mu hadithi ile ndala ti idha nadharta ilaiha saratika. Ngade bo mutu nako buti osanyuka mutima gwa alhamdulillah. Ereduwe yo nagenda kukaba ni nji saba. In two weeks like this. Mchala yali amazo kulabika. Sigwe kuna mundu yokusoka bula ruvanyuma. Ah, sho chali cha ruvanyuma. Okay, mashaallah. So, chichengeza ko kugira yo mudu Allah subhanahu wa ta'ala tulabati gwe Allah musabi. Oyagara genda makka Allah mugaye Allah kusabu watu ali wa. Ni makka. Chimusabi. Atabo watu kayo, yongero musabi bilala. Era buli okuva kuluna ko olole Sheikh Ashraf bazenyene ngoli yatu ali makka. Nokutu somulundi guno gusembye iyo lwembadde yo mu December buli duwemba neto la kaba edwa njongera ko nengambo ishi Allah subhanahu wa ta'ala ay Allah kusaba guno guleme kubanga gwe munundi gwango gusembye iyo kujja ku nyumba ye ishi era mungu kole ente katika era Allah kole ente katika nokola chi nogenda yo kati tudayo seka shira foot mazo kulaba ku kaba edwa nze yanzigira mbongo tutane ko kwetola la kaba na shekhe bazanye nengo yatukulembedde Ashna fuwe chita ambara ngutuba na yuwanu Unuhu kubili programu Nyutu yutu lula kaba Nga wasabi duwa butudamu Wasababu tudamu Wasababu tudamu Baba seka iba sabili duwa Ne badamu Naam Nika tiguwa muna mazibwa kutuwala Nika usume duwa zizu Nika duwa kurembe dati Nika tiguwe fude Kati na sabi duwa Nyutu yutu lula munu ndio gusoka Munu ndio gokubili Munu ndio gokusatu Munu ndio gokuna gokutano Gomka gomsafu Baiza nuka nti shekhe nti ye, nati mjukita chenda bagami nti, na chie chida kukati. Nako watu kaya tusala ya lakameka. Bidi. Chie, tukende wale kumakamu Ibrahim, tisari. Natukende kumakamu Ibrahim, mwenyini kumakamu Ibrahim, mwenyini nyini. Nga kumakamu Ibrahim ye, nga wotu dife, nga tuliwa. Nasali ya nangu kwa soka. Kwa soka, sali ya. Actually, mnudu jangija soka, nasali ya. Kwa kusale, swala ya fe. Natukende kati, tumulemu kwa katono. Tukende kuchi,
tugende ku Safa Marwa. By that time nali sina bakufuna same line ya Saudi Arabia ne azihadita na bakufuna simu ya Saudi Arabia Sufyan tajirina Mukhtar tajirina nga Ashraf yakaye ne simu yawa Saudi Arabia kwaye basokayo kati mukutu mukwetu rola obochi akakavu yakatero kubera wawo muva ku tawafwa wawa umusare paka kutuka uri umamuke ku Safa Marwa aba bantu abasinga basero kola chi okubulira embaga nebera tufige no kugira otunira bwetu ti azali tumukola chi tumulaba Ashraf natuganti ate tujja kutula bano kwae tunatula na bajja tukola chi bajja tugobawo twamuke wali ku Safa wansawo wansiwa mukabiria mwazinyi wabayimirira nga bazina awe tuba tumulikola chi tumulindira kati nga tukwa tukubunga tugenda nga tulinda almost dakika 10 ameka asatu kesi bagambye runako lwetutuuka lwali lwakutaano ku makya shuremu ye yasaza my very first time okumuwulira live banmanyoganga nti my favorite mashallah kati swafu kulya kulanyiringeka walai Qur'ani shekhe woma kati zindaroje makisuka tutula tulinda ze hadaza jitalabika ko kugama Ashraf nti akanteka ya time kusimu yi erumingi yugwe omukubiri because gwe inachi oyina kezoro kuba ngatukita ko ngatu ko besimya za hadi ngoroza kweli eri switch off alo mutante seka chef natugamba one makka tebabula kwanza waji nagambe makka tebabula ajja tusanga tugende ku Safa Marwa nitugenda nitamka ku Safa Marwa tunula ku kaba anga byatugambye ndikikona kusome dua ya fe kana koko kirira tukirira tutokana ku vitale bya green tusayirira mwao matugera tuli kuwasira to Shafi bismillah wa bihi badina wajije yo la badina ghayrahu shaqina wasira Shafi wajije yo ari nalinji manyi ngamba wajije yo na ye mtu wa Safa ngata because zona dua na ye walwe dua ezimu ngenseke kaye bigambo kishema zima matufu nayo muri eri mutima uliranga otebenkedde uliwa uliya kuchigamwa entenda je entenzo weshi wallah subhanahu wa ta'ala yanjawulo mungu jayagala kugama nayo mutima no ulira nti Allah wange mutenze bulungi akataba ko uliwa akalaba ko ayinza nokunyiga kati niita manyi makuru gali gabo iliyo kati tumaliriza tuba tweto atugenze ko Safa Marwa kusoka ndachanga biri yawo tugenze ogwo kubiri tumalize wawo kati tuba tutuka ku Marwa munonde ogwo kumeka Ngoku satu. Ngaza hadi sute tumusanga ku Marwa. Ngani ya tusedda? Hati kwa tusedda. Tienze kasana ba maze mwiti nga sibaraba. Zini nyambu. Nangamba, mutima nangamba, walaba bukuru kwa kusoma. Katuyo ya tubuzeko. Na ye chokola bada chokola shi? Achimani. Nangamba, ati okay. Chimuche, chikuli wa mutawaka lutrofus. Awaishi wa Allah subhanahu wa ta'ala wali batu sasa dena finga tufunya wala mazinga tuli wako bateka teka. Nisuengi yuko wa sumisa mkuru. Kwa mula maza kubula ko? Meshagira. Lukoza wala maza abamu kati inga muhije yu mwako kwende walu mchalo umu. Mtu alina ye nga ati seka nze sija kuta. Ila hirami yange ina ya uguruji ya kuatanga kwa wati. Nala seka wada wenzira. Nuluka ati hajati hirami ija kukwa ati najuko atajukira nti kwetu JCB ngatuna mukono tukuteke ebweru kati nga awanu wegatira wano wakwata ata wanga wanu seko wanu tejja gobe nakwata mabeganyizo jisika ne kolaji lego kankwate wanu wenyine cyo kicengeza ko kugira yo nti mwako muntu asobola kubura nababura ko as a group neza sobola kubura nti nabo ze mutamuze mu kolaji kumulaba ne niwe twamaliriza ne tugenda ne tusala ko enviriza fe mikoro rijimaliriza ne tuli nyabasi ya fe ndaye madina kuvoro paka nakati kiamba zima matufu wabuza atikaba wakajigenda kipilongi ya mekasijime chidemu ukuvoro kuna kuvoro paka kati inasabu ishi wa Allah subhanahu wa ta'ala ichengi yeshi ya shinyongiri na batulaba na bachi babu Allahumma sima milongi ya mekajenda wakagenda kuvoro kabu seka uzaima ya tunyumisa kurugendo lwe aingide Saudi Arabia aingide adia kuzatia umara eduwaza asabi abada ya kujia ukari mkuweleza
masjidi yom maharamaini sharifaini au ni muda chiekemu agar tumwe afunze mukawo atatu buli agafa mutawakkal na ngaja inshallah kati tamwe nyinyi nyinyi semester tudayo tumaliza semester soka tugenze mu daura ya Sheikh Ibn Jibrin Riyadhi nalisi manyi tino Saudi soboro kunyogoka echandi mbongo nti iliba dungu ndungu yocha musana musana mwerere ila bitwa tukira yokwa twa tukayo ngabantu bakava mu hijja nga wocha nga bochi bulira nga ba chira bikabisho ne wallahi Sheikh na kasanti Saudi Arabia solo kunyogoga mwezi kama sura ya winter ne mpe uno julie darangi ikundo julia ku matukuno nge bonye unyogovu wewe kachugenderi ya zituvayo tukomawo e Madina musemiste yokumeka yokubiri oya mwami genda kugambi mugamba mkwano gwa gabaita haji ajja ko rumu yange ankonko na ngamba fikuzai manti ente fi kozi mwujud ishtabu na ngamba bi yagul lak inno qad fataha fursa lil intimam bil jawal jami'i nti yagudde wo ka chance ababagala okwegatta ku scout ba university kachiasi baka kozi echi hea jawu wote ya genda wala hey, baka gudeo egwe hapa suwe nguwa kuhaba jangu duwa ya kaba mjiraba kozi weka alhamdulillah kozi kari bau gamu inakulinda mwaka tu hey, naana uweza mwaka naana uweza mwaka ishi musemi stay yoku bidi mwaka ugusoka edwe chusa nga kugenda nga watu kozi sa interview tuwali banji abana tuwali banji nenga postings ya zili openings ya bata deo zili nya 1, 2, 3, 4 just kubana abanje 10 ne 10 ne bagala kubana bagala kubana because walobo bana bali bamazo graduating bafuna number a number baji keeping a constant kubanga twina bazita ashairi ashira zibira nya buli ashira bira mu bana 10 10 sigeza mu university na mina kwira ba 10 ameka ana ana kati tutuka nyingira bulungi nyo ku university ngenda kuko ndiye tukolera interviews bankozisa interview msaji ayara tukoresa interview amita Jabaruti msaji ya Yemen na tunangamba ati anta mini we wazi mini Uganda Uganda nyina kuli ogera fulu ro fulu iwa yisi khalas labas ne bakola interview tukaita interview kwenda na ruga tuje bakubira masimu insha Allah na yeye nago tunaba tuwadde bwe tunaba tukubide simu ojja kulaba enamba yo nga tujigasse mu group yabajawa ngoro manya go tukoze eki tukulonze nga bivako waite wiki nga bidi satu mandi ngene kulaba isimu yo eri mweri isimu enamba yange mweri mu WhatsApp until you've been added hasa alhamdulillah nga bambita wanga majangu kakati genda bakupime ko uniform bichi byo nabyo nayo na hasa je bampa chambalo nga nga be chambale ekyo nti kati uchindako utandika kuwiriza awo tugenda okukoma olwaleero emboozi tujja jongerako olwavaawo biki ebyaddirira abone ebifaananyi ne videos ne byonna ebinaabaawo ngaali mulimu ogwo ali mu kuweereza Muharamain Asharifain omuweereza ng'alondeddwa Kabaka yennyini aprovinga n'abalonda tujja tegeera olugendo olwolwo lwali lutya mu mboozi z'emaka ezitagwa malonji kyo ino kula kubaako next week inshallah taala tegere ebyenjawulo ebitambula Allah ateeke mubaraka saba amukkirize olwo tukomyawo nga amaze okufuna ka message ayina okugenda okukolaki okuweereza tuyungire kati mu ofiisi ya Tawakkal Travels dakiika tubuzayo ttaano tuwe tusamalayizingire bantu bamanyi tugenda Makka lugendo lwe Makka lwaddi na biki byennyini bantu batereze Rugendo lwaffe bini subhana wa ta'ala sawa zino luli hot rugendo lw'okugenda mu hijja ey'omwaka guno bini subhanahu wa ta'ala yatusobeshe Allah subhanahu wa ta'ala atwanguyirize ffenna era abeerenga atuwa amaanyi n'obusobozi n'embeera yonna Allah abeerenga agigonza eri ku ttaka mu bbanga n'eri gye tulaga abalamazi baffe bannayuganda bonna bagenda okukola hijja ey'omwaka guno babiri nga basobola okukola hijja yaabwe amina amina ya rabbi amina amina ya rabbi olugendo lwo hijja yo recruitment yaggalwa era ne poto ya visa nene kola ki neggalwa kusinziira ku mateeka agafumizwa ministry ya hajj so kitegeeza omuntu yenna essaawa zino ayinza okuba nga akwatiddwa ekinyiganyiga nga njagala kugenda kukola hijja
abagenda kuwandisa ku yomwaka ogujja tuyina abalamutaka mulimu abo omwaka ogujja abewandisiza oludi abasasudde bamwebali mwebali waliwo nomuyeresa full payment ase kanze ni omwaka ogujja guno akasente ngafunye obudde bugenze kuba agenda okaleeta ngolede bagaddewo nga munange bagaddewo naye omwaka ogujja kyala basi yana akasasula akasente ke kona full amount. Did you hear that? Balala ne baleetako akasente katono tuwalona omulala yali sente zejjo ate aseka hijja mwaka gujja inshaallahu taala mubitegedde. So yenna omulyango mugule omulyango gwa hijja omwaka gujja gwo mugule ku ofisi za fawo kubanga bagenda bawa road map ya mwaka gujja muhijja road map ya mwaka gujja era bagenda jitwa muhijja omwaka inshaallahu zeni munte katika eza mustakbalia omwaka gwaffe ogwa umra tutaguita mwaka gwa ibada gutandika mu mwezi gwa Muharram ne gukomekereza mu mwezi gwa Shawwal omwaka gwaffe gutandika mu mwaka gwa ibada makuru mutekera tekera ki umra zaffe na kubadde umra wezo gatu kwenti umra ya August umra ya December because omuntu kyakola ki kyategeera nenga obooli abo omureza ebiseera ebisinga tugenda okuziteekateeka mu mbeera eyo nenaku ezo ezigwamu nga zibako ensonga nati lwaki omure eno nti tugitaddewo mu mwezi ogwokitobba obooli abo omuntu weyandisuubidde nti guno omwezi nti abantu bakola nti anti rabiil awali nsaba ntegeetekerwe n'abaagala nabbi nti oyo rabiil awali ti netugenda mu mwezi nti lwaki bagitaddeyo mu Februari nti muna guno mwezi gwa Rajabu nsaba ntegeetekerwe mukama wange abaagala nabbi tulina umra gyetugenda okusooka nayo biri subhanahu wataala oluvanyuma lw'omwezi guno gwa hijja nga hijja sizoni ewedde newaddamu okugulawo poto buta tutekemu visa za umra n'abantu okubeera nga bagenda ema kukola umra tugenda kutandika inshaallahu taala mu mwezi ogwa Agosto inshaallahu taala mukaseera abaana abayizi mubagenda okubeerera mu holide eya second term era nga inshaallahu taala tujja kuba tusimbula ngaenaku z'omwezi 23 omwezi ogwa August inshaallahu taala eyo no omura ekyenjawulo ekigiriko nti erimu pakeji za mirundi ebiri waliwo pakeji gyetwayise eya economy kubanga abantu bangi bajja kutawaka nga seka twagala otambula namwe services tuzaagala era tuzirebera tuzisiima naye ebyenfuna tebiyimiridde buki bulungi gyetuli nituga nti tawakkal guno mukisa tujja gummabala mazibamu ekitibwa Allah subhanahu wataala nga mugenda kusigala mufuna service eya tawakkal era baali bafunye ku services zaffe bamanyi what we do ensula endya entambula tukati tugenda bakolerayo package ya economy insha Allah taala nigenda kubeera ku dola 1,000 yenna abajagadde ya economy 1,000 era nga agenda kubeera muzigo era olunaku olwajjo nabadde nyina bimaliriza ne emails ne nziweereza era n'okuddibwamu netuddibwamu hotels nga zituga nti no problem mutekeeyo ki mutekeeyo sente zammwe olw'ensonga nti nabadde nfunyemu okweralikira nti engeri gye bali mu hijja bayinza okugamba nti alinda kuhijja koleki esooka egwe tuleke tukirabe naye baga nti no problem bakyapruvinga era olunaku lwajjo nabadde nyina okutransferinga sente zigende mu mbeera eyo okubeera nga tubateekerateekera insha allahu taala then era omu mwennyini nnyini netubeeramu ne package ezaffe ezirinomo zitutambuliramu ezirinomo bagitwandise platinum eyo eyabakabejja eyabakabejja because yetawakkal wetu wetubadde tutambula ebbanga lyonna nekino kyezeerwa kusaba kwabangi ati seeka twagala nnyo tutambula nammwe naye ebyenfuna tebikoze eki tebinaba kuterera bulungi mutukolere yaffe naye nga service yatawakkal ekyo kyo kanti munene mu kamera nkyogere bulungi mutawakkal we don't compromise quality of service we give ekyo we don't compromise whether ogenda kusula mu economy ogenda kusula mu platinum we don't compromise era nekoze sente zembagambye nti odola 1,000 aba economy super economy era service gye bagenda okufuna egenda kubeera service yennyini yatawakkal gyeyakolaki gyewa bizini subhanahu wataala yenna ayagala okumanya ebisingako awo ku nsonga eyo
asobola okutukyalira ko ku offices zaffe eziri ku kizimbe ky'omugenzi Haji Magoba rahimahullah, kiyitwa Magoba Shopping Arcade, kiri wali eri ku Benji Wanuka Street okuliraana park enkadde, omwali lilo gwokusatu wenyini wali offices zaffe eza Tawakkal Travels. Oba osobola okutukubira ku namba yaffe ey'essimu eri noti 75 2 0 75 2 86 86 86 noti 75 2 86 86 era 86 86 86 osobola okutukubirako bannange nti yenyinako empulidde nti ye aha nkole ntya nti nzije nti ejangu era osobola n'okutusanga ku bibanja byaffe byamugatta abantu ku Facebook, ku Twitter gye bayita kati X, ku Instagram oba ku website yaffe eya tawakkaltravels.com n'otusangayo oba okutuweereza ka email. Wonna woba osobodde osobola okubeera ng'otusangayo n'otubeera ng'otuweereza obubaka obulili subhanahu wataala. Kati gwe agamba nti nno mbadde njagala kusurprisinga maama, njagala kusurprisinga taata mbere nga mwomumula naye saagala akimanye ejangu oba yagala kumukugulira kutandikira ddala kuva ku passipooti nga kyoyagala tutandikireko ekitusobola okukikola ne tumuprocessingira passipooti ye ne tumuteekerateekera olugendo olwegwe n'omukwata kira kikoze ki kiwedde maama nti taata nti ye gende wa gende emakka biidhinihi subhanahu wataala. Then oluvannyuma lwa omuri eyo eya omwezi ogwa August inshallahu taala tujja kuzzaku omuri, ejja kubeera mwezi ogwa kitoba gwe nabagambye nti ogwo gwa nkizo mwezi ogwa rabiil awali ay rabiil awali eyo sebo yange girange omura inshallahu taala era nga nayo tuli munteekateeka kubeera nga tugimaliriza tubeere nga nayo tubabuulira emiwendo gwe ginaabeera. Then ne tubeera ne omura ey'omwezi ogwa December inshallahu taala eyo nno nga yegenda kujjira mwaka enjawulo nti egenda kubeeramu ebintu bibiri nti egenda kubeeramu okugenda okukola umra tumaliriza okukola umra ate ku bisale bye bimu omuntu byasasudde tumale tuyitireko mu kibuga Doha ekyekkata inshallahu taala abaagala okusuula ebintu ebyekkata abaagala okulambulako mu kkata okutuukako mu stadiums mwe bazanyira World Cup n'okubeera nga omuntu we refreshinga nakyo kiri paati mu lugendo olwo olw'ensonga nti twakiraba nti ebiseera ebisinga omuntu mu ngendo zino eno nga bwe twakola olugendo olwagenda Egypt abantu baluga nti seeka kati nze nandifunye ddi obudde obugamba nti kangendeko Egypt okukolaki okulambula kati awo olugendo lwo lwe luli so ebiyini subhanahu wataala tujja kubeera nga tuyingirako eDoha inshaallahu taala nga we tuteekateeka Allah akkirize mu pipeline ekirimu twagala okubeera nga tugendako mu nsi eya Spain eriba Andalusi inshaallahu taala muteekateeka nalumu ejiri mumaasoawo era tujja kubeera nga tukirangirira abalamazi era kinaaba kyetaagisa ki oluva bwe tuti e Makka bagende balambuleko gamba nga bwe twabaga nti twagala omuntu ono tumuconnecting tumuwa olugendo olugendo okugatta quality ku bulamu bwe otegeera obusiraamu bwo n'ebyafaayo byo yonna gye byasaasaana mu nsi yonna nga Allah atuwadde obusobozi yonna tujja kutuukayo yonna buli kisi n'ensi gy'owulira gye bayita ya Bukhara gye bazaala Imamu Bukhari nsangiwe mu nsi ya Uzbekistan olwaleero subhanahu wataala nayo Allah wali batuwadde omukisa era abalamazi tujja kubatwalayo bagende balambule bategeere obusiraamu bwabwe wa gye bwava bwatambula butya bwasaasaana butya. Omuntu atuulye wano e Uganda nga appreciating okubeera omusiraamu nga n'ebyafaayo by'obusiraamu bitakoma bisoma busoma mbitawo wabula nga wasoma ku Imamu Bukhari ndi bamuzaala mu kafo ke bayita Bukhara nga akamanyi ndi Imamu Muslim bamuzaala mu bamuzaala ku kalo ke bayita Naisaburu ng'omanyiiwo nti nti waliwo abasiraamu bafuga wako Spain akatundu ka bayita Andalusi e Cordoba yonna e Sevilla yonna nti ng'omuntu akoze eki atuuseeyo ngira ekintu akikola ki akiraba biidhinihi subhanahu wataala. Enteekateeka egenda mumaaso teri darasa darasa zo ez'abalamazi abagenda mu hijja ziri open naye kano kakulu tetulina gwe tuzigaana kuzijjamu nabuga nti anzi njagala genda bugenzi kutuula nyinza okukola hijja omwaka guli oba guli oba guli nija darasa nzikola ki nzaagala njagala zitandika omulyango muggule tubeerawo buli lunaku olw'omukaaga n'olunaku olw'essande okutandika essaawa nnya paka saawa musanvu ku restaurant gye bayita Tokke ewa Bakuli opposite ambiance
era nga bwoboze ne moroka yo ogipakinga eri ku saidi ya ambiansi then nosala ekkubo nojja mu restaurant ya Tukke waggulu wa buffet waliwo holo yawe mwe batera okuteekerateekera emikolo kati mwevu mwetusomera okutandika n'essaawa nnya buli lwa saturday n'olwe sunday tubeerawo bini subhanahu wataala nga tweteekateeka n'okulyowa emyoyo n'omuntu okubeera nga tumuteekateeka bulungi nnyo butya wagenda okubeera ng'akola hijja ey'omwaka oguno gwennyini gwe tugenda okubeera nga tugenda mu yini subhanahu wataala tusibula Nga mmaliriza ebigambo byange nsaba ekitiibwa Allah subhanahu wataala ffenna abeere nga tusaka obukuumi bwe era ffenna abeere nga tuwa omukisa ogutuukako ku nnyumba ye ekitiibwa era nga mpunzika ebigambo byange munsaba mukkirize mwenna abalabi baffe abalungi mwenna abatulaba mwenna mbatumiddeko era nsaba ekitiibwa Allah subhanahu wataala abeere nga bawa obusobozi mbeere nga mutuukako e Makka bino byonna abawali mu seeka byajja n'atusomesa n'abantu be bakyaza naffe biyimba nange biyimba nnyumiriza obyerabireko Hey, bwana Jaafari abirabireko bwana Kiramu abirabireko Muhsin n'abalala Muhsin yaki abirabireko emirundi egiwerabyasibamu bonna bini subhanahu wataala Allah basobozese babire nga batuukako ku Kaaba emboozi ezo akakasi kyetutegeeza nti tezigwa malojja tuyanzeege seeka Uzaima Hassan Tayyib Mutumba mbategeeza nti mutawakkal tufus saka agambe don't compromise standards whatever nga era nkiddamu nkyogedde emirundi mingi agenda e Makka nga tosuubira kusoma bambi tojja mutawakkal ekyo nkigamba nkiddamu I repeat agala ogenda e Makka ogenda kukola hajj ninga toyagala kusoma mutawakkal ogireke genda ewalala there are those abajja okutwala nga tosomye bajja okutwala muteeka naye obanga oyagala kutambula na tawakkal travels nga toli ready to sit down and learn ebya tawakkal biveeko sigoba tugamba nti nagobye nagende kumpewo kugamba mazima nti olugendo luno lukulu luli just it happens once in one's lifetime okay lujja omulundi gumu ogweteeka omulundi ogwo gumu oyinza okubanga obuzayo akaseera katono nnyo katwagala obeere nga ogezaako okulongoosa okola hijjayo nga yeeyo oba kuva Makka oveeyo nga ekigambo nabbi saw salama kyeyagamba kayaumin waladatu ummuh nga maama oveeyo ngaolinga bebi gwebaakazaala nenakulaba nga mumyaka oli mukulu naye ngaate ddala mutuufu owekitiibwa Allah subhanahu wataala akkiriza nakkamulamu na byonna naakutereeza kayaumin waladatika ummuka so n'olwekyo tebyonna toyinza bifuna okuleka nga kyogenda okimanyi tukooye okutambula fetunafuna mbeera eyo niyo okusiŋŋaana abantu nga yasubuuna baduhum baba tegedde obasiŋŋana nga beevuma osiŋŋana omuntu nga bageya ali muhijja ali mugeya osiŋŋana omuntu ng'akyakutula emiti osiŋŋana omuntu ng'ebintu ebikulu muhijja tabitwalanga nsonga hakadha watu weyetwala watu weye watyo mutawakkal we cherish dars twagala nnyo omuntu okwateninga ku dalasas jangu obangulwe jangu otegere ijja kyeki right tukuteekateeka n'okuteekateeka oluteekateeka olw'enjawulo n'obusiramu bwo n'obutegeera as our motto says it is a journey that adds quality to life spiritually politically economically socially morally politically and so on and so forth weyino yetawakkal travels tukulinze kulomukaga encya jeruli kutuuka esaawa nnya paka saawa musanvu tujja kubaawo insha allahu taala ate ne ku sande tujja kubaawo biidhinihijalla waala tusuubira okubaayo n'abagenyi abasaane ku wiikendi eno n'okubaayo n'abagenyi kulomukaga ne ku sande insha allahu taala akram ne anwar lutaaya mutambuleko mugendeke Makka assalamu alaikum warahmatullah حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله إنو يا سلام تي في ف
fellow and women, especially the Bazukuru, as we work towards realizing Uganda's vision 2040, it is important that we plan based on accurate information about our people and our resources. I therefore would like to announce the 6th National Population and Housing Census that will start on the 10th of May 2024. The information from the National Population and Housing Census will support government, the private sector, cultural and religious institutions, civil society, and development partners in service delivery. It will also provide the basis for planning the provision of social services such as education, health, and transport, among many others, at the national and local levels. When data collectors or enumerators come to your home during the census, please avail yourselves and provide them with honest answers to their questions. This is in order to enable them to process the most accurate information about you, your household, institutions, and community. I therefore call upon all political, cultural, and religious leaders, private sector players, civil society, the media, and the institutions of the government to support this key national program. The successful execution of this census will influence the well-being of all Ugandans and progress the country towards the desired socio-economic transformation. I wish you all a successful census for God and my country.